Inze buli lwe mbadde ntuulangaawo ebiseera byonna mbadde neegomba okubeera munnamawulire. Ng'Omuganda bwagereesa nti okubonaabona si kufa, Sendagire Anthony ng'ono musibe Luzira yandibanga atandise okutuukiriza ekirooto kye eky'okubeera munnamawulire bw'ayise ebibuuzo by'ekyomusanvu eby'omwaka oguwedde ebifulumiziddwa olunaku lwaleero n'obubonero 13 nga kati we twogerera y'omu ku abo abakyacanca. Sendagire ow'emyaka 22 yakwatibwa mu mwaka gwa 2014 ng'avunaanibwa ogw'okujjula ebitannajja wabula olwali okutuuka mu kkomera e Luzira yeekuba mu mutima n'asalawo okudda mu ssomero. Atangaza emikisa gye mbulamu bw'ensi eno era natandikira mu kibiina ekyokutaano mwe yali yakoma. Bwe natuula wansi nalowooza wadde bansibye naye nkyasobola oyamba eggwanga nze nganze era eggwanga lisobola okunfunamu kyamaanyi nnyo singa mba neeyongeddeko ku bitabo byange n'entegeera yange mu kusoma. Seninda agamba nti obwagazi bw'alina eri amawulire kwosa n'okwagala okuzuula ebitone bye bye byamuwaliriza okuddayo mu ssomero akakalabye emisomo obujja. Bwe natunula mulimu gw'okubeera munnamawulire nendabanga kisobola okujjayo ekitone kyange nembeera mu nsi yonna nga manyikiddwa kubanga ate nange mutima nkyewulira so famire yange nensobola okubeera nga buli omu asobola okugimanya. Wabula olw'embeera mu kkomera okubeera enkakali abasibe abatudde ne Seninde batotudde bizibu ebasanze mu kusoma kwabwe ng'ekisinga mu byonna kwe kuba nti ebikozesebwa mu kusoma tebimala. Alina obuzibu bwa ebintu nga bye tuba twigirawo yeetagisa nga gavumenti eyongere ku sente zeba ewa pulizoni ebirenga etugulirako ebitukozesa mu ssomero. Abasibe abawerera ddala 77 e Luzira be beewandiisa okutuula ebibuuzo wabula nga 69 ku bano be baatuula ebibuuzo bino. 2 ku bano be bayitidde mu ddaala erisooka kw'ossa n'32 abayitidde mu ddaala eryokubiri wabula bo 3 be bagudde n'enkoona n'enywa. Olw'obudde obw'okusoma okubeera obutono ddala kw'ossa n'ebikozesebwa okubeera eby'omuswaba kino tekinudde bayizi 77 abaatuula ebibuuzo by'ekyomusanvu okuyita ebibuuzo byabwe ono mu kkomera e Luzira. Steven Turyargayo, KTV, Amalindi Today.